What is your serious question? The concern is of this Genesis. Security. Are they even patent issues? Look, for a very long time we have been talking about corruption, corruption here at Parliament, corruption in many institutions of government, and government has been paying lip service. They only talk and say we are going to crack the whip, we are going to take action and so on, and not much ever gets to happen. The young people have risen up and said, you know what, enough is enough. We cannot just keep hearing talk, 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 and not much gets to happen. And so they're rising up peacefully. It is their right. In fact, for us at Parliament, we are waiting for them. Because you see, the other day, there are some protesters that came apparently to protest against Honorable Sechukwu, and they were welcomed and ushered in, which is okay. They had their placards and so on. So even we here, we have been saying, let those young people come and raise their concerns here peacefully.
Okay, so we are waiting for them. We are hoping they will be ushered in properly. We have been seeing, of course, some have been clobbered downtown and so on. These are peaceful young people who are saying they're raising their voices peacefully. That should be allowable. And by the way, if you don't want to listen to them peacefully, you don't want to press young people against the wall so much and then discover when it's too late. In Kenya, William Ruto woke up when it was too late, when they were already angry and agitated and so on. You don't have to wait for that. Listen to them. They're not coming to fight. They're coming to share their grievances, which is a welcome thing. Baze ngabala bebigenda maso. Ngabala ba obubi bwa sente omusoro, sente zibiba wano ku parliament, bitongole bya government ebyenja olwo twogedde ku bintu bino. Government etusuubiza bagenda kola wakatisa, bajja kusiba, bajja kola kingabakanga bukanzi. Naye ng'abaana balaba tewali kyamaanyi kigenda maaso ate nga sente zaabwe zibbibwa. So abavubuka ne bagamba naye mumanyi nedda tuyimusa amaloboozi gaffe era kye bagambye nti bavaayo okola ekikkirizibwa mu mateeka kubanga ba tebalina tteeka lye bamenye kasaba banga ba mirembe. Juzi nalaba wano waliwo abajja okwekalakaasa ku Honorable Sekikubo ne babaaniriza obulungi ne bayingira n'ebipande byabwe awatali musango. So ne tugamba ne bano abaagala okujja okwekalakaasa ffe tubalinze bajje mu mirembe n'ebipapula byabwe tojja na kisi kyonna jangu mu mirembe tukuwulirize kubanga wano ba ebirowoozo biteeso eno yetteeserezo ey'eggwanga baleete ebirowoozo byabwe n'okwemulugunya kwabwe. Of course tulabye abamu bakubiddwa eyo downtown n'abalala ekiteetaagisa kubanga bano si bayeekera. Munnanga abantu bano bw'otaabawulirize n'obanyigiriza ku kisenge binaavaamu biyinza okuba ebitali birungi. Ku muliraano e Kenya William Ruto yagaana okuwuliriza abavubuka bano ne balemerako yajjukira kirireeti. Tetwagala tujjukire nga kirireeti. Abaana bano abavubuka bano tubawulirize kubanga zino sente ezibbibwa sente zaabwe nga bannansi. Abantu bangi babeera mu kwemulugunya babakuba obutayimbwa babakuba emigere bababa maka gaabwe bakubira security naki tebavaayo. Naye kati olw'okubanga abaana abato bagamba twagala okwemulugunya ne badiployinga buli wamu ekiteetaagisa okuteekawo embeera eteetaagisa. Bano baana baatulaze nti bajja mu mirembe tebalina buzibu bwonna basembere baleete ebiwandiiko baleete okwemulugunya kwabwe ffe ng'ababaka weetuli kubanga nawulidde mpu ofiisi ya sipiika yagambye terina muntu yenna gweyagala kwaniriza oba ki welfe ababaka abalala weetuli leader of opposition wendi ababaka aba opposition webali n'ababaka abalala kubanga enguzi teruma justify aba opposition fe abalala weetuli bajje batuwe ensonga zaabwe tuziwulirize bo kye baagala tebazze kulwana oba ki. Okuvuluga zino emmotoka ezigwenda zikwatakwata abantu zino ntambulidde mu van okuvuluga zino emmotoka ezigenda zikwatakwata abantu zibayita drone naffe nkubiriza abantu abalala bazivuge naye nga ekifaananyi ky'okukwata abantu kiggwaawo temmotoka ya bulijjo emmotoka erina okuba nga nnuŋŋamu era okuleeta n'eddembe mu bantu n'okuwulira ng'abantu banyumira mu nsi yaabwe naye ekintu ky'okukwatakwata abantu olw'okuba waliwo abaleeta ebiwandiiko okwemulugunya eri paalamenti nti osanga oba oli awo yali waliwo abakulu ababulankanya sente zaabwe ekyo twagala tukijjewo ffenna ng'abakulembeze tubeere n'eddoboozi lye limu. Emmotoka ngipaakinze nzigidde mu van. What is their call? Why are they threatening the demonstrations? And of course, in their rhetoric, of course, I had something like peaceful demonstrations. Do they call for the installation of that scaring security apparatuses? Because I've seen a lot of vehicles, armored ones, and those uniform security personnel. I think it is just a matter of we answering to their calls. What hasn't the government done? What is a fuel, maybe what is acting as the catalyst? Okujjako nti ekyenjawulo ekizzeeko mu nnaku olwaleero tutamutambuza bigere okufiira ddala ku Uganda House era bwe nvuddemu amamotoka ya kibi nnyo okuuma abantu abatalinaamu kasente ate n'oba nti ate obawo obukuumi mu kaseera bwe babeera nti beetaaga ssente. Abantu ba bulijjo bizinesi z'abantu tezikyayingiza abantu baavu abantu banaku abantu tebalinaamu n'obakuuma mu kaseera nti tokuuma bbuwa bula ate obakuuma kubasirisa gavumenti etya nti oba nti mu biseera ebisinga nti oba abantu tebagenda kwekalakaasa naye etya ki ekiyinza okuva mu kwekalakaasa lwa nsonga nti emanyi bye bakola kyomu kyekumidde abantu mu baavu ebbanga ddene
ekumidde abantu mbatamanye ebbanga ddene, ekumidde abantu mukunyigirizibwa ebbanga ddene. Bw'olaba nti enkuba bw'etonnya Kampala yenna afuuka gy'oyinza okuyita ennyanja. Kati bebyo ebintu ebimu ebinyiiza abantu. Abantu tebalina birimu, obutale tebugenda mu bantu, abantu mu malwaliro temuli ddagala. Nze nnyina omu kw'oluganda lwange nakyewunyiza nnyo. Yafuna obuzibu ku mutwe naye olwagenze emulago bajjayo kano kadriru kano bakaito bakagrinda kano akasala ebyuma nene basika busisi kati ni bwe bati nibomuguru omusawo omutwe gw'omulwadde na omusawo omu n'aguteeka mu bisambibw ati naasala omuntu ogubejjula ng'omuntu abajja akabizzi so ebintu ng'ebyo bye biviirako abantu okwekyawa n'okubeera nti baagala okulaga obutali bumativu bwabwe nze omuntu yeegalakaasa seminaako obuzibu era sirina gwempakanya yenna kasitaabanga nti akikoze mu ngeri eraga nti si mumativu mu ye ate nga tagenda kunyigiriza mulala mu kwekalakaasa kwe okwemugulunya kwabwe kuli ku buli bwanguzi kubamu abalondemu mu gavumenti naye ngaate bali banantagambwako ate nga be bamu bewandiwadde ekitiibwa so tebali sinnawulira muntu agamba nti omusala gw'ababaka ba paalamenti nti gukendezebwe nti enguudo bwe zinaakolebwa nti nakivubo kyano wanaazimbibwa nti nalukolongo kyano wanaazimbibwa nti ebinywa ebiri mu nguudo nti gwe binaazibibwa nti abakyala abazaalira ku nkubo abatalina bujjanjabi abo bonna abantu abanako abantu ababbibwa emisana n'ekiro abaggibwako ebyabwe nti gwe binaakolebwa no wabula bakugamba nti trillions 10 ezibbibwa buli financial year esente ze ziyinza okukulaakulanya Karamoja region eziyinza okukulaakulanya Busoga region ne baba nti babeera mu mbeera eyeyagaza so twagala ne bwebaba nga baagala omusala gwaffe gusalibwe paka ku bukadde busatu nze sikiwakanya kasabira ng'ebyo ebiruma abantu nga bigenda kukolebwa nze yensonga yange sibuti abaana baffe bye bakola bali batuufu era olaba ne president Museveni abamu atukwase okiwulidde so fenna ebyobulyake tulina okugamba nti nno tebirina kubeerawo naye ekikulu nti nno tulina okubawuliriza ate okwekalakaasa kwabwe kuyinza okuviiramu ebirala ebitali ebirungi lwakubanga bo babeera ku kituufu ate ababbi abayaaye balumpenzi nibo bigendamu nebo byonoona kyova olaba okwerinda nze ndaba nga pulezidenti Museveni akoze kirungi nnyo okulinda paalamenti ebyabadde Kenya bituwadde ku mental health wano okulaba nti nno tukola ebitabeera ebyali Kenya bitabibeera wano tebijja nebibeera wano so njagala kwebaza nebaze government nebaze security detail buli wantu wonna mu CBD the central business district tulabye ate na wano ku parliament n'abange bennyini mu motoka ba assistant bange bapie bange tubalese eri wabweru okiwulidde no taking risks naye era we have about 2 hours okugenda mu parliament nandi sabye parliament singanga tu representing abantu baffe banna Uganda ate nga waliwo abamu abali okukaaba nga bakyasootinga ebintu byabwe ne government executive olutuula runo twandirusazeemu tulinde government n'abaana baffe bye bakaaba batubuulire era tubireete wano abamu ku ffe twatandika ebirala naffe nga tufightinga corruption wandaba wano ku censure motion ife abamu be batandika okusayininga censure motion eyo eri process eya okufightinga corruption wano fenyini kenyini ffe mu parliament waliwo n'ebimu ebitali ebitagenda bulungi byetumanye mumanyi nti nno bannamawulire ababaka abamu wano mu parliament batambulangako n'alinnya ku nnyonyi n'okutunula mu nnyonyi naye mulimu ababaka abataweranga 50 abatambudde mu myaka 3 emirundi okusinga 10 ate nze mmanya ate yo nga si corruption mbabuuliddeko mwe muli investigative journalist mugende mubyekkanye mujja kulaba nze ntambuddeko emirundi meka 5 mu myaka meka 3 paalamenti naye ekikulu nti nno parliamentary administration olwaleero tetwanditudde era nkiddamu tetwanditudde olwaleero